Duncan Digital Studios beba kulembeddemu okutuusako entandikwa nga bakayise embaki mu nju mu kiyigo waliyo afande afande yali ageze kojowa afande bamutuza omukojo tebamuganya kugumalayo yali agala kumalayo sente mu logi y'omuka munviire nyambali munviire fuluma egenda maaso bamwise Nakato Sharifa original names mujukire mu filimu nga mpa omuzukulu kwe kujawo olugoye lwe n'abanga ayambala egenda maaso wayenga kalwawo bannange kiki madugaki bafande bano egenda maaso tokwata afande abadde ayagala kukwatako munnange kwe kukomawo erudda mu kibuga ekibuga tudda ku poliisi n'omuntu wa bulijjo owayi sooka ombuulira tugenda maaso bandeetedde omusango wano gwe sinnategeera bankutte bandeesenga bwendi sibitegeera ezokolindeko zigenda kukola mu statement mutono nnyo musanze ne muwala wange oli muwala wange kyogamba buli muntu afaanana agenda kuba muwala we kati kumbe kigenza okuzuuka nga omuwala tabadde muwala waani wa mizigo olw'okulaba olugoye amanyite olugoye yagula lumu abagagga olugoye yaloza yagula lumu kati ogenda okwekanga ng'omuwala tabadde ye just olugoye lwe lufaananye egenda maaso kumbe omuwala abadde mulala kwe kuddayo nga tuyita mu kibuga kwe kweyongerayo bagende ajeyo piki ye munnange egenda maaso nagaye kavudde mu banafu abavaini talent kwe kukoma wano ku loogi gye baavudde nkubuulira amazima singa piki yange tojjamu kwemolera ku bantu onswaziza nzenna nontwala nga zenna simazi nakwetereeza nze omuntu obuvunanyizibwa nga nze oyo muwala nze ontutte bwerere mugenda ku statement omanyi sente zensasudde eyo loogi omanyi sente zengisasudde ogenda kunfunamu obuzibu nze nkubuulira kwe kusembera kati kumbe egenda maaso bweba paakinsi piki tebangawo luwe piki genda maaso piki yange gasigiraba mwagigyewo mwagipaakinzeewo no lindako just piki musajja go ogenda kumenegera piki ya looni kanzije nze nkubuulira ogenda gigula kamale teekamu empale olabe obusungu piki omusajja erazeewa piki ebaddewo kati ate ekutte zaawa halo abagagga munyuma kati ogenda kumpuliramu akabasa ogenda kuntegeera onzije mu luumu otutte mu bintu ebyekisiru kati egenda maaso tugende ku poliisi kakati we bituuse akatambi kevunise piki y'omuvuwa boda terimu ate ya looni eyatutte munne. Ladies and gentlemen, wetulengera essaawa zino omugagga amepata kamba omugagga bwe bamulippise bamulippye bamusise yenna bamuleke taba omugagga nalese kugaite piki yange njagala tugende ne piki n'ogaana afande sooka owulire piki yange sigisanzeewo ate piki ya looni sebo gwe yandeesewa piki yange ojjukira bwe tugirese ojjukira piki yange bwe tugirese piki yange nziyena okimanyi ntuuseyo nga teriiyo kakati tusanze teriiwo kakati bwe bituuse biba paakinze piki yange nja nabagambye piki yange ne mutanfaako ate piki eyo ya looni gwogamba otya kakati gwogamba otya
ngajirabye era ba piki kale yo nagirabye naye kakati omugagga mizigo kawedde mataliso tamatamwa ye mugagga alulunkanira bawalabe so mu mbeera eza bulijjo omuzadde teyandizanye kululunkanira bawalabe baleke beefugire egenda maaso firimu bakayise embaki mu nju twagala tumanye luddawa gye biggwera kati musooke mulindeko piki gye njagala manyi kyogenda okukola yes munnange omugagga we bituuse kati yali mu mbuzi ekogga nze njagala piki yange piki ya looni kakati sooka olindeko lakini kino ekintu kikwata bwe tuti bafaana ejjukira bano balya sayidi zombi era ku ssaawa eno egenda mu maaso halo omugagga kwe kkubira maama eka mama Jessica bandidde kale nnyinza okujja ekiro nnyinza obutajja ekiro kuba kirabika ndi wakusulayo ku mulimu alimba wangi togenda kudda kati kumbe kiwala kikiwulira ye mutesi sigenda kusobola kudda ekiro kya leero nange nfunyemu obuzibuzibu taata kumbe bamulippye tayagala kwogera mazima kiki mutesi mpulidde mbu piki sooka ompulira amazima mwana wange olabika olina olugambo mpulidde dadi accident mami sooka ombulire talina kyabadde mami leka kunimba nze kugambye kitawo talina kyabadde naye mami naawe leka kunimba taata yinza obafunye obuzibu n'otaŋŋamba wowe mujja muma sirika naawe sokulindeko sirika naye nalwoga taata afunye accident neka naawe taata we agambye naye abawala b'ennaku zino agambye talina kyabadde ali bulungi just mirimu gimufudde bize naye naawe nkakasa tagenda ssulayo agenda kudda mangu kale just ayinza ossulayo kati kumbe maama abyogera mbadde manyi agifunye accident mbadde mweraliikirivu egenda maaso bannange kempulire agenda ssulayo ndowooza kansoke ngende ngambe bannange sokombe wabula ku simu oba mira yange ate bwe mutambuza mira yange mmwe bweneroozi kikingu netegereza waayo kati kumbe erudda abaana bawala bali ku simu basireyinga mulembe gwa kwekolako kwebyula omugagga yagula makeup lwaki bepepeta nze njagala mukolera otumwa abe nga otumwa tuno nga niwatulagira eri awulyanga yenna atuuse nze munnaye kaneebake gwe nkomanya oli wa sikaali ate olina kyenjawulo kyoko kati kumbe mutesi aluleese mukimanyi kyoko tubulye totulwisa naawe dadi tagenda kudda ekiro kyaleero what egenda maaso nga wulidde bulungi namugamba sigenda kudda musule bulungi agambye tusule bulungi kitegeeza taata tagenda kudda efirimu egenda maaso naye nze ngafunye taata agambye tagenda kudda ekiro kyaleero kati nze tukoze tutya leero ensonga eyo gyogerako ki tuzanyewo ki bagenda ginyweza ate jjukira geeti bandiginyweza batunona munnange baana bawala nga bateesa outing kati jjukira onalina asikaali ye talaba kimutwala out nga bawa sikaali kitegeeza bibyo balina bimalira munda egenda mu maaso nange asikaali anzagala nzeka naye mmwe teyakimalaayo otegeeza ki tubuulire ate nga mbabulira abula bannaffe temutonera vibe twagala genda out kabadde kaagala basanguza naye munnaaye egenda maaso nze kaneekolereko asikaali wange munnange mwe mwekoleko bannaye nze kanange kanoonye obuvaazi tugenda maaso baana bawala nga beekyuninga
omulembe gwakwe pepeta bagiyise embaki mu nnyumba olaba n'asikaali bamwetonera sikaali alina emaali nno efirimu egenda maaso tukyagendera ddala maaso kavudde banafe abava ini talents naye bannange onyumye wenna asikaali lero agenda kugamba ewooma bannange omukoledde otumwa onyiridde nyo ayinza n'okutugaana ofuluma bannange kyana kya sikaali asikaali sawe yalonda emaali nagamba bagiyise embaki mu nnyumba taata mizigo engeri gye yasalawo okuba nga abaana bano abateekako amateeka baana bala kwe kusalawo nawe kabeekoleko amateeka maama kwe kujja kuli abaleekaana mukimanyi nti saawa zino mulina ogenda ne mwoza ebitu ne mulongosa sitowa mumale mwebake ani yabibuzezza ebito nga tagize egenda maaso kati kumbe maama baaba nga tanneebaka alina okakasa nti ewaka emirimu gikola ki gibeera bulungi asikaali geeti ogigadde munange nyweza geeti nyweleza ddala asikaali mu kunyweza geeti naye yenna byasooka okunyweza naye bannange lwaki oleekanira asikaali nti geeti kati kumbe kyana kiwola ne webayombesa asikaali kiwulira nga omutima gukiruma tukyagendera ddala mu maaso bakayisa embaki mu nnyumba embaki mu nju ekyagenda maaso obudde kwe kutambula obudde ne weeyongera okuziba budde bwa kiro tulengera erudda baana bawala kwe kufuluma oba kati asikaali ono yamuwa password atya efuluma naye nga wetwogerera bali out bagenze out anti taata tagenda sulayo kwe kwongera maaso koona ekidongo kulya vibe kulya dance onina onyweza ondi bubi onsunda mbuli egyosula koona akasente ulya vibe buno bwe bulamu bwe babeera bamiisinga so omwana muwala bwe bafuna chance nga zino taata z'abateekako amateeka munnange omuwala si kati kumbe era akateeteeyi keekamu ketulengera kekasibizaani taata kekasibiza taata yalulukirira abaana b'abaandi kumbe buteeteeyi bufaanagana bire bye mugula nnyo engoye empya engoye zino zibaleetera obuzibu olugoye gula mu ditti engoye nga tezeefaanagana kyova olaba nze ngula mu ditti nengula olugoye lwange nga luli unique kati ekiri wano saawa zino ono olugoye lwayambadde tamanyi nti lwe lusuziza taata mizigo mu kkomera era nga wano wetulengera baana balabo bali mu kunyumirwa vibe obulamu kunyumirwa asikaali ate teyasiimuse dda mukyala asikaali yavuddeko dda daba amaaso kati alisottagala ate bonywa mmeka munnange obudde nga bukya tukyagenda ddala maaso embaki mu nnyumba obudde okwetolola kati taata yavaayo okeera yasulayo situmanyi oba yavuddeyo atya naye nga wetumulengera atuuse eka alo kwekoko ne ludda wabula nga oyo golaba yakagisulamu kati loozi yasooka kuyitira loozi bano baliwa gye bali beebase be basuze mu bbaala lwaki abaana obatuukira mu booto ese nange tombuuziza nako olindako eggulo muteso yabaddewo bannange taata kiki baana bawala kwe kujja baliko omulo naye baana mwengenda bakolera kitayagala kwogera mazima kulikayo dati
basuze n'omulo basuze eyo Daddy wabula tetwategedde. Daddy nze. nedda titusonyiwe tetwategedde kati bo beetonda tebamanyi nti mmwe Daddy. tebamanyi bizibu byakutte ku taata mugende muleete engoye zammwe mwenna naye bana abaana bagenda kunsuula ku kizibu taata alimba yenyini yeesuulira ku kizibu Tutwaleze tu. bana daddy atututumya engoye kati atutuma zaaki kwe kuyoola engoye zonna babe nga bazitwala taata abatumya engoye Era n'ogaana. Nze mbali magala mundeke. Tobaako kyogera Jessica. twala engoye taata luli olulimu omwengero lwafukisesemedde tolumutwalira Alina okuba nga lirya. taata Agala ogende. asikalayika yatuwaddeyo Onoogenda. nammwe asikayi tasobola tuwaayo Ngaffe tumutwalire engoye. tumutwalire engoye alabe Katonda yamanyi naye. tebamanyi lwaki taata ayagala laba ngoye era maaso kwe kuleeta engoye taata zabatumye nange daddi ziizo nange ziizo lindako taata kwe kukebera engoye zino kebera lumu ku lumu anoonya olwamusibizza tannabanyonyola nti lwamusibizza egenda maaso kwe kulengera luno olugoye lwani wabadde olwazisaane wulira firimu olwo olugoye nalwambala kwosa ggulu oli siriyasi okakase gwe tewalwambaddeko ngamba luno olugoye togenda kuddamu ddu taata atenza olugoye lwange ndwagala naye muleke ojja tukwasa ogenda kuddamu ddulaba oggulako olufaanana nga zino toddamu ddwambala tayagala kwogera mazima tolugoye lwamuleetedde ebizibu egenda maaso mama Jessica kino kiwedde baddeyo nze luno olugoye nduwambi Neba nange taata Jessica weewuunyisa. Ffenna otukyakalaniza emitima tukwatiridde mikwatirire. Nze nange Daddy nimwewuunyiza olwaleero. Kwateweeza ffe tuddeyo maama. egenda maaso tayagala bagamba mazima nti engoye ze zamuleetedde obuzibu embaki mu nyumba omuzadde butya bw'olina okuza omwana wo omwana olina mukuza otya ye firimu gye tulengera embaki mu nju okuva mbanafa vaini talent naye bannange nze mbadde manyi kaweddemu taata alina engeri gy'abaddemu ng'ali bulala situmanyi kinyiiziza taata naye tujja kukimanya nze mbadde nkyalina n'omulogo gwange munzijeeyo basula mu ddeeka egenda maaso kati nga wayise emyezi ebiri bweddu tuli mu kibuga nga bulijjo tuli mu site wakati tuli mu site tulengera drug shop kati taata nga womanyi mizigo kalemeera tuli ku drug shop egenda maaso tulengera taata Bombi babo. bana abawala bonna bange ladies and gentlemen taata aleese bawala be bonna naye lwaki oyo mutesa ambuzaabuza Rose mutesi njagala onkeberera abawala abo bonna sibategeera bakebere mmanye ekituufu firimu egenda maaso abawala kwe kuyitawo mutesi narooga mukyala asikaali kwe kubaleeta erudda babakoleko medical check up taata mweraliikirivu ku bawala be nage mulimu bataata bakalemeera naye ku mwana we atabuka tamanyi nga ffe we twalengedde nti akuuma lubugo kumbe lubaale asikaali ne ddereeva be kale mbakebedde naye nga bonna bali mbuto bonna basatu tumbiiza ate omulwa myezi ebiri biri egenda maaso taata bino byakuuma abaana be abaana be olwamutesi lwa bbanga ki myezi ebiri tugenda maaso taata kyamugwako ebyana buli gyakuuma alulunkana bimusibya nomusibya nyini ebiwala binsibya kumbe byana badda mu mbuga ey'obukulu tugenda mu maaso embaki mu nju taata akoze amawana abaana basatu bonna bali tumbu ate tumbu myezi ebiri myezi gumu egenda mu maaso tulengerawo emyezi ebiri
omwezi ogumu asikali naloga akalwa myezi 3 tata akosama wa aina nyini lubuto tata aweze si kikamo olunaku lumu ezo embuto 3 mufa abo bonna bali embuto naye mukazi gwe wansala daba ebiwala byonna byewansala byonna biri mbuto naye naweeka kulimba ogambye eki byonna biri mbuto alina nyini lubuto era nange tata totta dadi saba kunsonyiwa mutesi ayaga tyenye embooko kuba songa mubintu byokwepica aba mukalu nnyo tata nedda ojja mwogera egenda maaso ani nanyini lubuto embooko tata leka tata ani nanyini lubuto egenda maaso tata mizigo yatabuka mizigo oluzaalo olumusaze dadi nsonyiwa dadi ojja kwogera nina nyini lubuto tata kwe kusamba kwe kufotola kwe kubyanza ojja kwogera tata obusunga bumalidde ku baana asambye atimbudde alinnye efirimu maaso tata egenda maaso nawe tozita dadi naleka akugamba amazima olubuto lulwo olubuto lwa mami ononsonyiwa wulira amawano kati kumbe tata olwawulira gano tata yazirika egenda maaso okuva manafa ba Vine Talents bakayise embaki juu Vine Talents okulembera mu kagwa batule Mavini Joe Kakoza Betty Naroga Loda Namuli Olivia Norton Susan Sam Kapula akozenga afande Katongole Godfrey Askari Nakato Shifra Awa Bad Rubial Backs apaga ma locations abade kagwa batule Duncan Kataala yabade ko kamera okutusa ko sinema eno director Mavini Joe naye abadde mukano songa ate Duncan Kataala ye mugasigasi wako executive producer nabera kagwa batule yes omuwandiisi era ye Mavini Joe nagambe sinema bachalina nkuyanja genda bugezi ku YouTube channel eno yenyini osubscribinge producer nabera Duncan Kataala atengera production company okutuza ka sinema kano yabadde Duncan Digital Studios what a production.